Ssaabaminisita Dr Ruhakana Rugunda agamba nti abantu b'e Sheema tebasaana kweyawulayawulamu mu kiseera kino. Leave alone your differences, unite in the interests of the movement, awoka movement niyo etwikizaaha. Ejjo okutokolana tubirugemu. Ono agamba nti bannayuganda basaana balabire ku biri mu ggwanga lya South Sudan ebiviiriddeko abakulembeze obutakwatagana n'okuyiwa omusaayi. Okusyokolana, okuvumana, okuhondana n'ebintu ebirikutabula, ebirikushiisha obusingye. Rugunda ategeezezza nti abantu b'e Sheema basaana okwesunako olw'ebyo Pulezidenti Museveni by'azze abakolera. Sheema is one of the few districts in Uganda with the two cabinet ministers. Wano kwe kubategeeza nga bwe basaana okulonda Dr. Yoda Tumwesije kubanga eggwanga limwetaaga. Timu muli kumwetenga mwenka, Pulezidenti Museveni namwetenga, Uganda nemwetenga, movement nemwetenga, science and technology nemwetenga. Eriyoda Tumwesije nga kati mu kiseera kino yakiikirira Sheema North era nga ye minisita wa tekinologiya n'okuyiiya kati ayagala kukiikirira abantu ba munisipaali ya Sheema. Ayongerwako.